Ulwalero, Brigedia Lukyamuzi akulira akakiiko akalwanyisa obubi bw'ettaka wamu n'obutonde bw'ensi okuva mu maka g'omukulembeze w'eggwanga abitaddemu engatto n'alekera disitulikiti y'e Mukono ku kyalo kiyanjaka kuba ewali enkaayana z'ettaka wakati w'abaana b'omugenzi Ssaalongo Musa Mwanje n'abatuuze ezibasuza nga tebeebase. Ssentebe w'ekyalo kiyanja Godfrey Ssenkungu asoose n'atangaza RDC wamu ne Jeno Lukyamuzi ku nsonga zino bwe zize zitambula. Bajogebwa omwami Musa Mwanje nga bwakugandi wanovaawo otambulirawo ekintu ekyo kizze kigoberera. Bo abaana bategeezezza nga kitaabwe bwe yagula ettaka lino eriri ku byalo bisatu era ng'abantu babaddeko nga tewali mutawaana wabula nga bw'amaze okufa abantu abatabukidde. Waliwo ekibanja ekyawozaŋŋanyizibwanga John Lulese bakijje emmanga awo nga kiri mu ttaka lya mukadde wange Musa Mwanje nga Sebakijje yakiwaaba omusango Musa Mwanje n'agusinga. Mukulu Kyeso yali mayumba kumi mu kaseera ako. Aba NRA kubanga zinalinga n'omugenzi Muyanja bamuteekawo nga mayumba kumi abayambeko okubabegera ebiri mu UPC. Abamu batuuse n'okwoza ku munye olw'okusanga ng'ebirime byabwe n'ennyumba zaabwe zisendeddwa. Lwaki atumanyenyeza bwe tutyo? Twakuyita ntyo tumanjya kinogaana. Mukama Katonda. Oluvannyuma batudde mu lukiiko olubadde mu ne RDC w'e Mukono Hajjati Fatuma Ndibasa wamu n'ab'ebyokwerinda abalala olwo abatuuze ne bayanja ensonga zaabwe. Kati ono Musa azze kujjo kuno yatamanyi Sebakijje ku kibanja ekyo mu mwaka gwa 1989 naleeta ebitooke 10 okubijja mu mabira n'embisimba ku kibanja ekyo. Batu ulange wabwa waka nebe guze taka eliafe nga letunda bana kufuna letters of administration kubintu bya jaja wafe nebe guze taka bebe kolele ndagano bebe semba tebagenze na mu LOC nebe kolele kone evi hapi evi chupuli. RDC Hajjati Fatuma Ndibasa avumiridde ebikolwa by'abatuuze eby'okutwalira amateeka mu ngalo wabula n'alagira bateekebwa akakiiko ak'essimba okunoonyereza ku ani ayagala okutabangula emirembe mu kitundu kino. Nga nammwe bwe muteekayo omusango kubanga kesi ebbiri tulina okuzizuula entuufu y'eriwa nammwe muyinza okuba muli wano muli bangi nga mukuba kerere naye nga muli bafere. Wabula ate ye Brigedia Jeno Lukyamuzi avumiridde ekikolwa ekyakoleddwa okusaanyawo ennyumba wamu n'ebirime eby'abantu. Tujja kuzuula bakyava onoonye era amateeka gabirenga gabakwatako okuzzaawo destruction ya bintu by'abannaabwe banoonye. Ono bw'atyo ategeeza nga akakiiko ke bwe kagenda okukola okunoonyereza bazuule eyabadde emabega w'okukola ekikolwa kino ekyekko. Ekituufu kijja kuzuuka kubanga abeekyalo ngututudde mu nakani mu meeting wano bagamba nti omuzeeyi omugenzi yatwala ebyapa byabwe nti oba yali yeeyisa bubi. Ssaalongo Musa Mwanje ayogerwako y'omu ku bayamba okuleeta gavumenti eno mu buyinza wabula era ng'abadde alina ettaka ku byalo bina okuli Kiyanja, Kakuba, Nakosi ne Lubugumu. Kakati minisita wa science